Njagala wano wendi okusooka okubambi okusabira rape. Yes, mchala binde ombwati nsaba Allah akkirize ibada yo. Omanyi omuntu yenna atuuka ku nnyumba ya Mungu abamukowodde nga mugenyiwe. Nalabye omugambo gwe bakutokomokako awo neŋŋamba mbaweemu ddi nasembe naŋŋamba leero. So baba nyuma kuwamu nsaba okutegeeza abantu abaddiba mwenna n'abasalawo okulya ebisiyaga nti muleke abafunye ku laavu nga bafunye n'abasajja ababaagala beeyagale. banna Nina confidence. Tandika. Twatandise dda. Obadde otandise media kooli. Nebikusukkako. Nkugamba genda mu maaso. Nange ngamba tewampisa. Genda mu maaso kalo. Tewampisa. Amateeka mangi. Olina okuba ng'ozze ne lisiiti. Anti ku mulyango kwe ngenda okubeera bala bagenda kuba bagabula nga ndi ku mulyango atuuka gwe nzijjako lisiiti. Eyaki? Eya shaliyaayo. Erina okuba ng'esukka emitwalo 3. Wembasi byalina. Ngodde eka. Muyina restaurant ezibeetoolodde mu Makindi. Muli emmere tesukka gumo 2. Sebaki Makindi era okikubye. Onkubye. Ffenna tulya mu Makindi. Mu mbeera ya bulijjo. So kati eno mmere ya Eid. Kitegedde. Olina okujja ne risiiti omusajja nga ekanzu yo 25 ekitono. Bano abeekubye obuwoowo obukyuma mbwe simanya yeekubidde naffe tajja yingira. Kati akola atya? Ojja ne risiiti bukokulizo weebuli nateekayo amateeka. Olina okuba ng'olina ekkanzu ng'oyambadde nga weekubye akawoowo akasaanidde. Okitegedde. Ekirala ng'ozze nga toyogera nnyo. Ekirala nga tonjogerako kibi kyonna. Byommanyiiko oba biki toyogera. Wali abantu ab'empise bali corporate. Tatuuse gyeriira. Listi yokka gye nnina ey'abantu abasaba mbayite ku Yiddi. Lwaki mutwesibako nnyo okubayita ku Yiddi? Muba mwagala ki? Tubasiibirako naffe tusiiba eno. Mwalya Easter nga temutunyeze. Ne muli ekikere kyammwe kimuyiwamu amajaani kimyuke tetwabamenya. Kati mugenda tegeera nti yeffe abafumba piraawo yatandikira eno. Ati ffe we twalira Easter mwali ennyama gye muyiwamu amazzi nga mufumbiddeko ne banneyiba. Kati mugenda tegeera kakuleemu. Chapati mwamanyira munnyu katungulu ng'okanda ngano yo. Kati nze chapati yange mubamu mixed meat. Wangi maama. Njikanda leero. N'ogigira nti? Kale ebyo bye biba bibaleese kati kyova nti tubiteekamu obudde bungi naffe tutaddewo amateeka. Juice si katunda n'amazzi. Nti wakamudde katunda n'amazzi. No. Kati ffe bakyaliibo siri kyaliibo nneegaana. Bakyali bange buli omu alina invite ku ssimu ye. Leero inoswa ne invite. Era leero atafuna invite kuva wange. Gwe manya. Twasigaza kunyumya. Ulina omulamu obutandise okunnuma. Era gwe bw'oba tofunye ka invite kange gwe manya twasigaza mboozi. Watiifu wampa invite obukwakulizo nga sibusobola butuukiriza. Mugu abageredde ate oba onneekwasa otya nti Shamiru teyakuyita nakuyita obukwakulizo ne bukujjamu. Ekirala jangu ng'omanyi oliisa obuti bw'aba China. Bw'oliisa mpozi kati? Fooko ze ninayo fork naye era nazo wooden n'ez'abaana. Okitegedde. Abaana bano abato mwaka gumu ezo zibambu. Mwaka gumu be bagenda oliisa ezo. Kati okutandika ku myaka 3 okudda waggulu. Buti. Lwaki tewatugambirawo bifa notandika obweyigiriza? Buti. Ate teri kusuula mmere ku kapeti oba mu nju yange. Mu bufunze kosuula kwokiba. Nze nagambye nipisa abantu 5 ku kiro emu ey'omuceere ate tejja kuggwawo. Wangi? Abantu 5 ku kiro emu? Kiro emu ya muceere. Anti nafumbye basmati ono eyeeyawula. Kati okwata kati n'olya naye kyemmanya kati tekatwala yadde akaceere akamu. Mujja vaawo ng'ekitono nnyo alidde ekinene
alidde obuceere butaano ate kulira oba supervisor singa oteekako omukono bwoti woofulumira saagala simanya nga loozi okuyambako nze enkoko mweri nkoko nayo nguze egi nenjitemaatema nkuterako ekifi bwekikulema ositula alhamdulillah kkiriza nekisituka necapati tugenda gisalaasala buno obutini nayo tugibateereko mu bufunze totuyise mbayise otwejjeko bwejja nkutidde juice waali naye tugenda bunywesa kati yesi wakunywesa kati tulinawo obutimba bwe twaleese mugenda kukola butya akatimba gwe noidi twayagadde tufune ekyenjawulo ku yidi eno Shamimu bakuteeke mu byafaayo noyidi yanjawulo ekisibo kikumenyeza ekisibo kimmenye alijjo nabadde nfudde ejjo Mungu yazizza bibi sawa gameka empaji yantandise ku 10 12 nga bukya netandika emmeme ng'ensinduukirira saagala mwana yina nnyumiza mboozi neneekakakaka nenveeka 8 awo muddu wa Mungu nankubira essimu nga mpita ku futaali ne mugamba nzija ku 10 mu aswiri Mungu yazizza bibye wallahi nabadde mpedde ng'ogamba obudde tebutuuka ng'omukamba kamubake nayise wa maama wange awo nga mbuuzaako ngamba ogenda sibulukira wano kigambo nga kiganye nekigaana agamuddamu nti ye gaabuze era wallahi Mungu ekisibo yakyesigaliza ate sinnalyamu nze golabano nze ndi bro sinnalyamu nkakasa buli mukazi yaliddemu era olina oliwa muyina kuliwa buli omuze yaliddemu nnaku 4 ku 5 sinnalyamu nejjo wagumye that's what makes me different in this world nembeera bro ennyabo sinnalyamu naye leero embeera simbi nnyo tennabijja saba Allah akkirize omanyi ku 11 awo 12 obudde bugaana okweyongerayo ejjo ekyatuuseeko wallahi Mungu wampadde ekigezo ekisembayo nti ku 11 nabadde nfudde wallahi ewange mambya yaweddeyo ku ssaawa mu ddakiika 2 ng'omutima gwawe gwennyini guŋŋamba abalala bali mu kulya wenkwata bwe nti ate kyenneekoze ebyokulya ne mbiteeka mu maaso gange buli wenyala okukwata juisi nga aliwo aŋŋamba wallahi mambya tennagenda nayagadde okugamba ya Allah ngezezzaako kyengezezaako ndeka nkiteere wano mambya yagenze kuwemu kitundu ng'eriiso lya red nga nsibye ekiwuzi mu lubuto kwe n'ogikwatako emmere katoofe era nategedde era bebe cool kyoyitamu nakirabye era abakuugirako kati akuyingira muyingira ayingira bebe kati muyingira nze nakitegeddeko lwakuba Mungu yaŋŋumiza bebe nsaba ogumeko ŋŋanze twaliriza naye woolaba embeera egaanye nga olaba bebe kyabagana ku 8 awo 8 awo waawo wennyini nange we nabadde nkutukidde lwakwanze Mungu bwe budde kano kafeeyi kawala kange kankubiddeko awo ku 12 nekaŋŋamba ng'omukka oba nakaweereza odiyo ng'omukka guge neŋŋamba irabeeraba abantu bembeera nabo nga baseka omuntu abafaako nga bo baseka busesi neŋŋamba alhamdulillah kasita Mungu abantwalidde mu mwezi mutukuvu kyadde kinnumye kuba nti amateeka gange ani anaagakwasaganya ku Eid ate awo twalize tetwalijidde ddala ani yali tuyise emmere yonna gye nabadde nguze ebadde egenda mu gundi yange maziika gange eyo kiremu kale nsaba tojja ku kiremu tojja kwegayirira kiremu naye mwenna egenda bamala basimati ono ow'ebbeeyi mufumba neyeeyawula gwakati gwe oyinza okuyola yadde obuceere obubiri gwe
zakatiko sijja kasobola naye okujjanja kulya ng'ojja kubeera waawo nga wallahi wotuwa emboozi nedda tukole bwetu tubulira amawulire kati gatuuse ku ki babavuma kyenkana ki batuvuma nnyo babavuma nalabye omwana Irene kye yakoze omwana neŋŋamba ya era nendaba abasajja batokantoko nga batwalamu omwana abavubuka abo bamututte nnyo sawa bali si bavubuka bava ku bavubuka bamututte nnyo balimba olaba Irene abadde abuze ku maapu mwana ebibuzo bye yamubuuzizza tebyabadde bibi nanga saabirabyemu buzibu tebyabadde bibi twode tulina obimanya saidi ya munnamawulire ebibuzo tebyabadde bibi poza agambe nti ye gwe babuuzizza muddu teyabadde mu muddu nungi naye karakita ya Irene zona nange nabewunyiza nga bamuwaana yo ye karakita ye gwe tanakuyisaamu gaali yaŋŋamba tabuuza ng'obuuza bya kisiru buli nnaku bireka ne mugamba mbuuzaayo eki era leka wabuuza kya busiru ate nsukka nze mpuliza abantu nze makutuukiridde bannange njagala wano wendi okusooka okubambi okusabira rape yes mukyala Binde omubwati nsaba Allah akkirize ibadayo omanyi omuntu yenna atuuka ku nnyumba ya Mungu aba amukowodde nga mugenyiwe nalabye omugambo gwe bakutokomokako awo neŋŋamba mbaweemu ddi nasembe naŋŋamba leero so babanyuma kuwaamu nsaba okutegeeza abantu abaddiba mwenna n'abasalawo okulya ebisiyaga nti muleke abafunye ku laavu nga bafunye n'abasajja ababaagala beeyagale omanyi muli mu ddinaayo ya wano okuba nti mwafumbirwa abasajja abatalina laavu nga babacunya dda bagambeko nga tewali abasajja baggwako omukwano naye nga balina obuvunaanyizibwa bw'okuwasa bayitibwa abasajja kati ne mubatomera kati bwe mulaba omuwala yenna wano ali mu laavu n'ebbaawe nga bya ddala okwawukana kwe musinga okwagala okuwulira okusinga okuba nga bali mu laavu nsaba okubategeeza nti you will not put anyone in depression tetujja genda mu depression kuba tubategeeza nti ffe laavu we tugifunira tugenda giweukaminga wejjidde weewo abatwagala tubaagale bwe batukyawa tugende ku kirala tudde ku kirala gye tuli si gye twasookera naye gye tuli batwagadde nnyo ne batwerabiza gye twasookera mukitegedde sebe bye mutunyumiza mbu atijjanga atalabanga ekituufu ono nali simulabanga ono mulala ayagala bw'ati nagwako ku zombi oyo zombi gwe muntendera mbu yalaba dda atijjanga atazaalangako nagwako ku zombi era ne muzaalira mukitegedde Mungu namponya zombi nampa omwana w'abandi okitegedde omwana w'abandi anjagadde ebimenya amateeka mukitegedde so mundeke mukole ki mwagale essaala zammwe embi Mukama tawulya ssaala mbi kyova olaba mmwe mwali zootinga ku basajja ebisissiru omusajja omutuufu takuba mukazi omusajja omutuufu takucunya omusajja omutuufu alina okukwagala mu ngeri ekuwa emirembe yeeyo Binde gyayatwagaliddemu omwana waffe mu ngeri emuwa emirembe ebigendererwa byammwe abanaku baakuno kossa bannamidibo baakuno byakulabanga buli mukazi adiba naye kati tubakakasa kitiima bufumbo ng'ate bulimu essanyu tujja lwanirira abafumbo bannaffe abali mu ssanyu lyerimu lye tulimu okulaba nti babeeramu kati ennaku yammwe n'emidibo gyammwe kyemuba mulaba nga mulimu mutyo muyina enge ku mitima muyina fitina obutaagaliza abakuumidde awo mugenda kudiba paka kuwulira bubi kubanga muyine emitima emibi egy'obutaagaliza abakazi okuba nalabe mu comments abasingamu nga bakazi bonna nemmanya bano bonna bannamidibo baakuno n'abasinga obyogero bitambuza tebamumanyi n'ekituufu tebakimanyi basama bwasama so me I'll not say too much but kyensaba mujja kuwulira bubi baddiya tuliwo kubawuliza bubi ebigendererwa byammwe byakulaba nti Shamie mutali mu bufumbo naye bamukyaye kwegamba negatte kaliigi kammwe nedda baddiya we banankyawa nga ngenda ew'omulala mukitegedde kuba abasajja balina laavu weebali naye just nti abakazi abaddiba bangi ate balina enge
kati bambi omusajja abalamu ku mutima gw'omulungi ne laavu gy'alina agiwa omukazi ali ku kkubo eyaddiba kyova olaba bangi mu comments kyova olaba bawulira nnyo essanyu nga waliwo gwe baakyaye ffe tuli wano ku spreadinga love omwana w'omuntu yenna ajja ng'ali mu love tugenda kumukubira enduulu n'engalo okulaba nti beeyongerayo badiya bannamudibo beŋŋamba munywe ku mazzi kuba ge musobola ne ka juice temukyasobola kaafodinga ekyokudiba okigumiza teri muntu ataadiba ng'asobola okwogerera omuntu ali mulaba bonna baadiba boolaba abo basanyuka baadiba ate teri kirumanga kudiba mwana yagenze n'agamba munaye yatukuba nnyo omusajja balyose ne beekyawa ne ŋŋamba obona omusiru muddemu bannange muleke abantu ffe mulaba twabonaabona dda abasajja batuyuzayuza dda emitima kati omwana w'abandi gwajja n'agutungatunga n'aguzza muleke tumutijjisa ensi okitegedde abataagala kutijja nammwe nga mubaagalira eyo mu nkukutu eyo bizinesi yammwe gwe kyoyagala ku mutima gwo musajja wali eyo akwagala waliyo abakazi wano nga babaagala wallahi ngaomusajja amwagala nga buli kyakoonako bwati omusajja agamba yes baby nga tamutijjisa kyayagala obulamu bwe kye bwagala kati waliyo naffe nga tetukyayinza kuleka birungi muwongo byatuwadde butabibalaga nammwe mufunemu ekirungi okitegedde so mujja kuba bulungi baddiya sofa bendabye abakitende ennyo baadiba abalala basiyazi wadda sinnayabulamu n'abasiyazi bali omu nabaawudde nabalabye bamu basiyazi baagala abantu bonna bajoyininge naye tujja bakuba paka kuba mungu yazikiriza omulembe mulamba lwa busiyazi kati tujja bakuba temugenda kutujjako kwagala mwana wattu bamuleke mumuleke mwayogera nnyo wano kati mumuleke ebyasamatazaala afunye olubuto ate byetandisa ebirala njagala obalumye omutwe paka njagala otwagalire binde naffe tunoonye wetutula wabule njagala oyagala ebinde n'abaloga amasabo bagaggale njagala oyagala ebinde omusawo afune abenga afuna bwati akadagala kamwoke eriiso amwagala ebibenya amateeka ate nga mbabuulira buli muntu wano ng'ali mulaavu ne mumuyingira nja bayingira nze mbeera one man is army on this planet Earth seetaaga balala bonna mubanyambeyambe kuba nobannamudibo tubasobola nabadde mmanya atidde nalabye atandise okutabu vidiyo nga bali bonna ne ŋŋamba atandise oluzinga ono kati olaba nze bankuba ne balinda mbaweeyo obuvidiyo nogaana mukwano mmwe abannamudibo mmwe nga munfuga nze nze Shamima omuwala w'abayanja nfugibwe omufumbo ali mu ssanyu nfugibwe ne Namudibo neŋŋamba nali manyi tobiraba nali mbiraba naye nga ndaba abasingamu nga bendaba baadiba abasingamu bendaba tebalina nakyakulyaka ali ku Shamima musanyufu n'abaana kuwala mwebale ne mwana kuwalira bwereere nzi munakuwalira nze kennyini nakuwalira onakuwalira kookyo onakugoyina ennaku nnyingi ennyo singa nze gwe kyatuseeko saagala kajanja era nalaba nga abeposting so Shamima is this true I broke my friend mpulira nfa ennaku is this true oddamu amagezi ngoddo nga wambulookinze toddangamu okunsiriwalirako mbugo nakuwaliddeko nnyo okusinga nze nakukubidde nange bankyaye ondabye nkaaba ojjo nakuwalira waliyo ffe n'abantu abamu batagala tunakuwalirako mu bintu bya kisiru I had the nonsense obusungu leero olina bungi omanyi abantu bano bajja abo bannamudibeera ne bamanyiira nammeere n'ensirika nabakuba intervyaki bannamudibo down knockout abo nembamala nebano bano balinako obusungu n'okwatako omugwoti
tukuba paka kuwulira bubi. Bayiga okusaba nga bakyuse mu nsaba yaabwe basaba bubi. Bwe baba basaba baga ya Mungu mpa omwami n'amukuleetera ng'akuba. Saba omusajja omutuufu gw'oyagala. Temututawaanya. Mungu twamusaba essala n'aziwulira n'atuwa abaana b'abantu. Ebyo muwoza weewasiza omulenzi we naawe wasa biba byangu. Kuba we muli kukuba butaayaaya. Wasa. Omukolo wagwekolera we biba byangu ssente ozirina kola omukolo. Tobanziridde mbulungi. Omusajja nze mulaba amukaka obukasi vidiyo amukaka ebifaananyi. Nawe mukake oba omuyina. Mukaka asekenga abaffe be basekamu kamera. Waba mulina. Bannange nno mbabulira bino ebintu si bya buli omu nti nno mmere balonda nnonde kukuka. Omuyina obyagala naye tabyagala. Kuba ayinayo baatayagala kulaga nti ali naawe omuswaza. Abaffe buli otuterawo kamera ngajja. Waba alina ggwe. Ebyo munange omusajja gwe watwala yayina munange mukazi we. Munange omusajja gwe wafuna yali ayinako munange. Ebyo bye namwagalako baamwagalako kati ali nange baddiya. Mpulira nnyo. Tamukutukuba si gwe asoose ogamba asookedde ku ggwe tolimbeerera saagala kumanya. Kati tuli mu ki? Mulaavu. Omwana w'abandi yakkiriza muteeke mu butaala. So please shut up. Mugende mugule eddagala ly'amannyo erikola obulungi. Kuba mutuwunyiriza n'obumwa. Mu komenti. Iye. Bukyuma buwulira nga bukyuma. Nga wandise buwandise. Iye. Mutugyeeko akamanyiiro. Mwenange otukubye olubuto si gwe asoose. Musajja gw'ozaalira yazaala dda. Ono mupya wange nze nsooka mmuzaalira. Bannange baddiya ndi mu kumusooka mmuzaalira. Oba yazaalako. Nga ayinayo be yali yazaalamu. Kati nze nsooka mmukola ki? Muzaalira. So kyova olaba olubuto totukuba lubuto abakazi balogo n'atalutimbye nga basazeewo muloga bamuloga. Kitegedde. Saturday. Abalogo bakuno tebasinga Mungu. Abantu abamu mulwana naffe naye mulwana na Mungu. Mwe temumanyi Mungu gy'atujje. Temumanyi Mungu gy'atujje. Muwoza mulwana naffe kyokka nga muli mu masabu. Ffe be mulwana nabo tusiiba ku mukeeka nga tusinza Mungu. Oli eyo Mungu onenya munenye. Ffe tugamba alhamdulillah naawe olwana nange. Naawe olwana ne rape. For now mujja gamba rape nga yetavuddeyo kwerwanirira. She is pregnant and we want her come. So as fe bamimwa toloba we are around to give you what you deserve. That's why I'm like, yes, become sister. Please take care of our mula. Yakoye nnyo mu umra. Nawe n'okoowa. So leave us abatali pregnant as of now. Ate kati bankozeko ne interview nga budde bukyali bwakumakya nkyali fresh. Empagi tennampitamu. Naye olaba ku kino ne bwewandize ku 10 waliwe nabadde nfiridde nadde nja kwekaka. Ne bwe nantegedde ebigambo nga 3 nekutukira. Okumanya bakuluma. Okumanya kikulumye. No, kinnuma nnyo okubanga temwagala muntu alina ssanyu. Ng'ebibi bye musinga okwagala. Mayiti zitambula ku social media zonna ne muzisaasaanya ensi yonna. Lwaki essanyu lyo temulisaasaanya? Kati yakoze umura lwaki ebyo ebifaananyi tebyatambudde? Lwaki byatambudde kitono? Kituufu. Lwaki abatuula okwogera ku rape bwe yakoze umura lwaki temwakyogeddeko? Na video tebakoze gamba lero Remi yagenze Madina. Yagenze Madina bannange wallahi abaana bali mu myaka gya rape n'ebintu byakola okubanga asazeewo ku myaka egyo agende ku umura ne mumwogerako ebirungi ebyo. Lwaki we mwawulidde nti baawe niyoni ebyo byatambudde? Kyokka nabyo saba okubategeeza nti feravu gye tulimu tetuganya na kutegeera nti abaami baffe balinayo abalala. Bo bakubidde gundi esimu. We are mad in love. Tetwagala manya. They spoiled us. Babo nona. Yes. We don't know whether nebe mwogera tebabiwulira kati ffe tubiwulira bakyali baabo. So that we can reply you bireme kutuuka mangu eri mu bakama baffe. Baleipi. Oruna marira.
kana akakiiko nze pulezidenti waako ak'abakyala abafumbo abasanyufu bamaredi happily maredi nakyeyombekedde n'ebintu gundi yayagalako gundi biveewo mubireete tubyagala tubalumize ddala mufe bigundi yayagalako gundi tubyagala akasale we kalituukako kemusaba nti kubanga buli kimu nga kyatuwandiikibwako kasale kalituukaako kemusaba nti gundi amukyawe nekatuuka nako tusaba Allah akatuyiseemu bulungi ate nga tusaba Allah aleme kaleeteera naye nga sofa abafumba abali happy nga twafuna abantu abasalawo tuli bulungi esaala zammwe zemusaba Mukama aziwulira ate Mukama tawulira ssaala mbi kati musabira leipyawo kanene bindeeba ne bagenda ku nnyumba ya Mungu tolwananga na muntu agenze ku nnyumba ya Mungu ate ndaba birese bali eri bamimwa toloba twakoowa egyo emimwa emiwerere egyo mugule ku ddagala ly'amannyo erisenya obulungi mutussa ekivundu naye tebasobola kussa kivundu nga bakomenti kyabadde kinzise jjo nabadde efudde ki abadde manyi mpaji yakuyiseemu nabadde neerabidde kivundu kyabo bannamuddibo baako ekyamimu otama nze ntama ate naddala abantu abatalina future mbatama futureless temulina kiddako munoonyeza abasajja babuze kati mwagala buli muntu abeerenga mmwe ekyala mukkirize nti si buli muntu nti ogenda fumbirwa ekyo nkimanyi bulungi nga bwolaba nti mu nsi mulimu abaavu mulimu abagagga kkiriza saba Allah ng'ate omutima gwo mutukuvu mweyambaza obukaaya mweyambaza sapule mwetwala mu kyaki muyina emitima emibi temuva mu masabo buli woolaba nga Shamimu alina akalungi n'oyagala kamuveeko mujja kufa bwavu bunaku oyinza okuba olina ssente naye ng'omusajja yabula lwattima obutaagaliza oli eyo omusajja akusula mu nju naawe omanyiira asula n'omuntu amubikka sofa tuli bulungi bannaaje tetuyina gwe tuwalana nanyize nnyo omwana ali lubuto olaba bamuterawo mu depression tajja kubeerayo abamubeera okumpi bwe babangawo abagumyagumya we around ate nze siina budde bumugumya cause I know she's strong like me but nzija eno nembateekako omumwa gwange guno Mukama gwe yampeesa ebiri nemutegeera nze tabaga nja kulwana n'abantu abatayina laavu ku mutima temugenda tuletera kuwulira bubi balina bukyayi omuntu kyonna Mungu kyakuwadde ekirungi kyeyagaliremu kati mwe mwagala abasajja batwagale bulungi nga bwe tubyagala tugaana okusanyuka nedda bannange nedda mulye mukene wamwe abatuuke naye Shamimu tubaveeko abo oyinza okubira omuntu waneno mu kamera next bano tuli mu ssoomu naye waliwo abalwanyi obalabye abalwanyi abakazi abakyala emirimu mitono n'ebyokulowoozaako bitono bye basinga okulowoozaako bye bintu ebiri mayina obwongo bwe buba nga buli okipaidi ku bintu ebyobuvunaanyizibwa kitono nnyo okusanga ng'ojja kulwana n'omuntu babadde naku sawuna nno baka vidiyo nkalabye bubi tolaba mulimu ne sawuna abantu abamu ze mulina okwewala yes saagala kkubira sawuna gye nkoleramu kalango naye it's a corporate sauna nti ojja kusanga ng'abantu abakolerayo sawuna bonna babuvunaanyizibwa n'emboozi ze munyumya nga za buvunaanyizibwa omanyi ne sauna is business at the end of the day ekola networking lwakuba nti abantu abagendeyo bwe baba balowooza agenze kuwuta naye abantu bangi abafunye emirimu egy'amaanyi lwa sawuna ng'abantu be yasangayo n'anyumya nabo bamuconnectinga ku mulimu kati gwaliisa famire ye it's part of networking lwakuba abantu bakirabanga ekiri mayina naye abantu abo bwe batuula va ku zino sawuna ze mugendamu abakikazi nga muli mu kunyumya akadagala bwe kati kaleeta amazzi akadagala bwe kati kakola nnyo akadagala bwe kati bw'okawa omusajja simanyi abawa tabbu nnyo omusajja tebamukuuma naddagala ayagala okgenda agenda waliwo sawuna nga muzirimu nga abantu abalimu bali mu kunyumya bizinesi ng'oyinza okuba naawe obadde olina edduuka n'obuli oli ng'agamba kati kambabulireko bizinesi yagundi gweti nagikola emyaka bwegiti n'omulala n'agicontributinga ngo n'okyusaamu nofuna idea kati nga bwolaba amaduuka kati nti gaggaddewo misolo nga bali eyo banyumya ku misolo nga gobadde tomanyi nawe bwolina gikola ki gisasula kati abakyala simanyi lwaki twekubyeko nnyo
Nebe badde balwanira kisi musajja. Kalana era bitedde okulwanya bigambo kuba abakazi tweyogerako. Kati wetumala okweyogerako waliwo omukazi gw'osanga ng'akijja wano n'akizza wali n'akijja wali n'akizza wali. Ate buli wakitwala kikyukamu. Nga ye gwe mulimu gwe ogw'omu mutwe. Nga mulimu gwe gwa mu mutwe. Ebyo ebintu ebyo bitabula nnyo abantu. Bitabudde group z'abakazi, bitabudde business, bitabudde companies. Ebigambo. Omuntu w'ebigambo mubi nnyo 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 gyenkomezza. Omuntu w'ebigambo mubi nnyo era buli muntu bw'omumanya bw'oti manya bw'okolagana n'omuntu oyo osobola obutamukyawa naye yiga bw'okolagana naye. Era by'oyogera naye. Mulimu abasaano kyawa. Mulimu nange benkyayira ddala. Nange ati mulimu benkyayira ddala. Ge mazima. Ng'ojja n'omugamba olaba kala akaviiri ako. Nga kasusse. Tontandika. Tontandika. No, tugezesa my friend. Togezesa. Oyagala nkwogere ntya kale. N'agenda n'agamba kano Shamim yagambye tosumulula akaviiri mwaka ku mwaka. Nga si kye nagambye bugambye akaviiri kasusse. Obadde otegeeza ki? Obadde otegeeza ki? Nti nze kyenga nti akaviiri akakyuseemu. Asibe kale ku kana 3 oba asibe ku walemedde kana 3. Njagala kulabako with a new look. Kana 3 ajja mulaba nakyatawaanya. Nakyatawaanyamu. Gwe nange njagala ntuyigirize we bakuuma nakyo bayida. Nakyatawaanyamu mwana. Kana 3 buli sawa mulina kuba mbu nno nga musibye mbu ne bw'osumula olina okuteekamu artist obututtwa. Anti addayo mangu emabega n'addamu nakka ate n'ekirala. Naku weekend abameze. Naye waliwo obuntu bwe baleese bulinga bwe buti. Bwe babagira bwe bati waba nakyo. So tuleeterako koobo. Tugende maaso. Kale. Naye nga abakazi mukomye omumwa mukomye ebigambo mutabudde amaka g'abantu. Bakomye okulwana. Ate waliwo n'abasajja abalina emimwa. Nga basajja. Nga balya ku mumwa. Va ku guno omumwa gwaffe gwe tulyako. Guli professional. Badde manyi ando omutandise. Afa omumwa gwaffe gwe tulyako guli professional. Kubanga gwe tulika nze Kasuku igwe buli mwana yenna Masembe Sanchezi. Olw'akafaananyi ke basindikidde wano. Tuli wakola interview n'ogamba. Kigezo. N'ogamba kigezo kugundi. Bambi ne bateeka mu Kasuku. Bannange Kasuku si ye president. Bambi bagambe mbu Kasuku ye president. Bannange. Kati kamba okusomerewa. So leka bro. Ne Sayimo yankubidde nagate nze lwaki banteeka mu bintu. Mukasajja wattu tutabangako na mbageya. Nedda waganda obbogera ye ali wawamala. Kigezo timu badde banoonya omukazi ali ku ttiimu owokubiri. Tebayinza mutegeera. Ne bamutegeera bajja enkiko ejja kuba ng'emyaka gyali giyinza okuba tegigeya. Kanga n'akafaananyi. Naye nga yakwatiridde ekibiina. Omulaba ono nno simutegeera. Biini. Bambi Saimo. Ebiini n'eri gyali tatuswazizza. Bambi Biini yagenda dda naye baagambye. Ne gyali tatuswazizza. Naye baagambye bwe botaleka mabega. Kasuku ne Saimo. Kati Kasuku wange mufaati muleke Kasuku. Sina president naye nga naye alya ku mumwa. Naye oguli professional kati kyenkugamba. Naye waliyo abasajja ng'omumwa gwe kutambuza kigambo. N'akijja anoonya mmere ya leero. Sinnabalaba Mukama njagala mpeeyo nja kulagako omuwali wano ku theatre ataayaaya. Alya ku kigambo. Yaba anoonya mmere ya leero. Mumukubira kali akayimba katwakutegedde. Nakamukubira dda. Ate nze ndwawo. Emabegako waliwo challenge gye twayitamu. Tulina gurupu yaffe tulina abo twayitamu. Ffenna ne tukadawunodinga tukateka ku status omulundi ogwo. Ye teyakadawunodinga. Yeetegeera. Yategeera mbu tuli ku ye. Teyaddamu. N'ateegoba mu gurupu. Awo olina okutuvaamu era. Yali musajja. Ale kati ekyo nkyagadde ngenda teeka wali emizindalo ku theatre wali. Ngenda kwogeramu n'omukulu ojedde. Mugale ndinaana emizindalo egyange 3 njagala gipuleesinga. Tukakube tukazine n'ekigezo ate ekigezo bwe kwatako towona. Naye ng'omuntu w'ebigambo wallahi mubi nnyo ayawula abafumbo ayawula bizinensi ayawula emikwano ayawula maama n'omwana ye muntu w'ebigambo. Abo bempita ba kisran. Wanje kisran neshitegeeza taba kisiraani aba mwangu kali kakyukamu kisran. Wanje nzenza ngenda nkuyigirako sitaani nakiyigira eno gwe bonna ekwatako ogenda kuba wanjawulo nnyo mu bbanga.
Banteke ku Sanchez akyagambwako ne bwakutunya butunulizi bwenti eriiso lye lisobola okuba nga liggeyeza ffe nga tutegedde. Okimanyi Sanchez yabadde alina okuba mu kali akafaananyi. Maama ngenda njogera mpola era mumwa. Era mumwa. Okitegedde ye ttiimu entuufu. Kati wali Kasuku bajjewo Kasuku bategewo Sanchez. Kati wali Simon kyanoonya gwe tuteekawo. Sudani. Oyo prominent munnamawulire alina okujja wa Simon. Naye kati ali mu bulimi. Shamim, nga tuvuddeko ku bino katono. Waliwo ekiri mu community, mu society kale. Ekya hoteli ze tulyamu emmere. Ate munnange baagabe basanzeemu akagundi. Gulire naliraba. N'agenda ne ku poliisi. N'omwogezi n'avaayo. N'akikaatiriza. N'agamba nga bw'olaba bw'oti, olaba susu. Omwogeza nnyo. Naye sitole eyo tetegeerekeka. Kisooka tulina okunoonyereza restaurant yali efaanana etya. Tebagyogera. Kati bwe tumala okulaba restaurant yali efaanana etya, aliiriddewo bbanga ki. Omanyi abantu security wise temwefaako. Omuntu n'oliira mu kifo kimu Monday to Monday. Nga bakumanyi n'obudde bw'ojja, bakumanyi n'essaawa z'olina okubeera. Bamanyi n'akusaavinga. Bamanyi ng'olina omu bw'ati. Bw'otamusangawo kikuluma nnyo omulala okukusaavinga. Ebyo ebyekisiru nze sibikola. Wendya wano leero siyina restaurant nti yankalakkalira. Siyina restaurant yankalakkalira. So mujja genda okugaba susu koolo sijja. Oba bagabye susu ate lozze. Weba lwenzize nga bwe yakoze n'agenda ku poliisi. Naye kati omusajja oyo gw'olaba ali ku bunkenke tamanyi because tamanyi oba olwe yakimupangidde oba nga waliwo oba aliwo omukazi gwe yayendako omusajja ndooza n'akamweza namuga olaba kati okalaba mu bikolwa okalaba mu kifaananyi ogenda kuddako olabekkako nga yabaddewo. Omanyi waliwo abantu abaweereza obubaka lwakuba tetusobola buinterpretinga. Ayinza okukola lyamugamba kati kakyali mu foomu yakali keefaananyiriza ogenda laba kkaka akaddala nga bwabadde bubaka kati ye yeetunulemu. Oba omukyala akola. Ayinza n'okuba mukazi we yennyini abakazi bakoowa obwenzi n'atunamu n'agamba ekikuzunza kati okiraba ku ssowaani ekiddako ogenda kirabako ng'okikutte mu ngalo nga bwoga akatemye kaakano kayina. Munyambe mukatunge. Onyedde niki? Omanyi buli kintu ekikutukako sokanga ne weetunamu noga ani ampala ani gwe nnina naye akakuku. N'otunatunamu n'obateeka ku lisiti n'ogamba mbe nninamu akakuku waliwo ate ono asinga ayinza okuba yakoze kino. Weetunatunamu babadde bamuyiridde asidi yawonye muwonye. Wetaba mpalana ya bizinensi. Mpalana ya mikwano bwe mba siri mwenzi. Kuba omanyi ebintu ebisinga otuttisa wano kwagala baka abantu. Bwenzi. Kyova olaba muleke abantu ng'afunye omuntu wamwagala yekka. Muleme kumuteekako nnyo mumwa. Tuzzeeyo. Anti kati olaba omuntu atali mu kwenda ku muntu amwagala yekka. Okujjako mwabe fitina abataagaliza mwe mujja okuleeta ekyo naye talumbye bufumbo bwa muntu. Mukitegedde? So ebintu ebimu olina osooka ne weetunulamu. Kati kyemanyi poliisi eri mu kunoonyereza era ninda baaba ajja atuwa amazima agasembayo. Result. Baaba ki? Anze mutegedde baaba. Baaba waffe wanawa amazima gokka yayina amazima mu ggwanga lyonna Uganda. Era namugamba ngenda muwa ekirabo. Yuzi namusanga muga ngenda muwa ekirabo. Ekyokubanga ye muntu asinga okwogera amazima e Kampala wano. Enanga. Naye bannange. Kati gwe nenzenza tuwa amazima agasembayo gatuwa ge tutwala. Yes. Ogenda muwa kirabo ki? Kyange naye. Nawe yogera mazima ki? Kyange naye. Mazima ki ge yayogera nagasinga okunyumira? Amazima agasinga okunyumira yagenda najja n'atugamba nti omusajja yafudde lwakuba nti tebamuwadde enkoko. Yese lwabutamuwa nkoko. N'agalambulula. Naye teyatulambulirira nkoko ki naye yatulekaawo.
mukazi we yamumye enkoko ne yetta era najja n'agatunyonnyola ne ŋŋamba baaba twakufunanga kiraba nze kaseera be munyenye wennako mutegeera oli ebintu bye byonna biri professional. yagamba omukazi yakola ki yamma bbaawe enkoko era omusajja ne yetta lwakumumma nkoko tukyanoonyereza ku nkoko eno yabaddemu kyokutuuka okubanga yatuuse okwettisa omusajja koko tugiwambye tugirina ng'obujulizi n'omukyala tumulina awo neŋŋamba baaba yego wange owadda era gyamuwatira era ekweyo emboozi ninda baaba amaliriza emboozi ajja kujja atubuulire yabadde susu byadde oba nedda ajja kujja atugambe kyabadde kyefaananyirizanga kakammonde tuba kumbozeeyo emigo bajja tukuba babiri sibirimu nze mwagala nnyo infact ye muntu wano gwensinga okwagala wallahi ye muntu gwensinga okwagala nali noonyayo omuntu ayinza otuwa amazima wano yabula netufuna oyo mukama era nje mumanya gatugamba kande kefaananyiza akammonde akatayidde bulungi naye fe nga nange nakalabye nze kusooka nalabidde ddala kammonde kyamimu tukola bwatutu ambazi tugireke tugenda kuyala kubanga so baaba nkutumiddeko nnyo sofa you are a gift to Uganda. katonda yamutuwanga kira Allahu akbar saga amuyingira muyingira gwe mumanyire olabe amuyingira muyingira essaawa yonna otuggyeko ow'amazima otuwaane bali abalimba saagalira dda muntu alimba nze Shamimu ninayo ekibuuzo kyembuuza kiri kimu olowooza lwaki wetubeera twagala naye tugeze nze sinaawe baana bajja kitwalawo bi tugeze nze ne mu Sudani nga twagalana then wetwagalana nze ne mu Sudani netwekyawa wetwekyawa mu Sudani oba tugeze naafuna omukyala ansinga ne baba takusinga naafuna omukyala kikomyawo ansinga manyi naki ntegako asinga ate gwe onyiiga nze nnyiiga because yafunye omukyala omulala nga ate olwedde tubadde twekyaye asinga okitwalawa lwaki muyina nnyo fitina eriwa Uganda lwaki muyina fitina eriwa kale naafuna ani yanyiize nedda ntadde mu kintu oleeta example balimanyi oyina oluddako weekubira nze nno kati gyolowooza ategeddeyo nze nno ndi ttiimu eri enkadde nnyo ndi kwano nnyo ku mupya wentuddawo sivaawo nze ndi kukadde anti lufaza notice kwegamba tokeerabira totudde nnyo anti lufaza what ndi ku maggwa ne dadi tatudde nnyo amala tukakasa nti atudde nje simala gatuulatuula faaza amala tuga nti kati wano wenkutte nze ndi ttiimu nkadde munange olaba omusajja bw'abadde anjagala n'ayagala omulala nsinga revels bujja just butakkiriza ate nga twekyawa butakkiriza omanyi wetwekyawa n'abantu batetwagala bamuvinge on ate tuba twagala tubalabe babasajja be basinga okuyina ekintu ekyo omusajja bwakukyawa aba ayagala kukulaba ng'oli kamwokya osabiriza ku kkubo okwo nga kooli osabiriza tayagala kukulaba ng'olina akalungi konna koolina buli we bamugamba mukazi we nno nno yafuna omulimu ali ku sipaaka gy'akolera alwana nnyo okulaba nti ne ku sipaaka agendayo n'abagamba oyo gemulaba ayinza n'obbabba abasajja be balina ekintu ekyo okusinga bayitawo abakazi omusajja aba ayagala nakukyawa n'obeerawo ng'omubebera bubebezi naye kati bwe basanga ffe bannamige ballo mafiya Jack Chan junguli mba ŋŋenze nga ŋŋenze aba osibyemu ate oba omukazi awo ogenda omulekawo kazi baba bakabakabadde amaziga kati bambi bwagenda eri akola naye abeereko omuntu omulungi aleme kubeera ng'akusabiriza babakubira amasimu ne mugaana okugakwata
n'ogamba banna n'omukazi atakola omukazi atama n'akusaba fiizi n'akusaba engoye z'abaana n'akusaba ezaidi n'akusaba n'obulako yadde nti oba muwe ekkanzu ez'emmere azeefunire talina beewaabwe bw'aba takyabikusaba katolooza wafuna nnyo watuuka nkulaba tokyasaba ssente tokyankubira naye nze ng'omuntu ssente nzitaddeko gwamanyi kwegamba abasajja muyiga okumuvinga on omukazi bw'oba omukyayi n'okkiriza nti omukyaye naye mwagaliza essanyu gy'ali bw'atandika ebyo abamukyaye abakasajja just the selfish and balina fitina nenge mu mutima abamu waliyo akyawa omuntu n'amuta bambi n'agamba saagala mulaba ng'ali bubi ate abasajja muli basiru nnyo nti bw'oyagala okyawa omukazi abeere bubi n'abaana bo bagenda kuba bubi bw'afuna omusajja omulala nga mugagga n'agenda n'abaana bo bagenda kuba bulungi kuba omukazi agenze n'abaana be abaliza baana be okitegeera abaana bo bw'obadde osuza obubi kati omukazi bw'aba agenze nga yafunye waakalina ng'abaana bo babaawudde n'ebisenge basula bulungi balya bulungi so wandibadde musanyufu okuggyako ng'oliko eddogo ly'abajja ba maama bo okwagala okulaba omukazi ng'ali bubi okitegedde n'omusanga nga yeekubyeko ka lipstick noga yafuuka malaaya namusanze ng'ebimwa byonna abisiize reedi tasobola kugamba mimwa abagamba musanze ebimwa byonna ng'abisiize reedi malaaya saawa 2 ekiro ng'azunga alina akavubuka kemusanga nako kazunga nako mwagalize mirembe omuntu yenna bw'oba osazeewo okumuta mwagalize mirembe abeere bulungi gw'olya n'onywa kyokka oli oyagala asula enjala stupidity of the highest order oyogedde oluzungu siibula ate tulina baluseke baatusiibulula baliwo president tannaba kuno teyatuyise mu state house tannaba yatusiibulira kololo tannaba biri ebyaluli ebyekololo ekololo tetwamatira emiggo gyali mingi futali yatulema kati yagaladde mu buto nze njagala bansiibulule nga ndi bwomu njagala bansiibulule omukulembeze atunule mu nsonga yo omukulembeze saba tunule mu nsonga yange ekirala maama waffe omulungi Anite Among nga tannampita kunsiibulula nina abantu wano besibanja Dr. Ruth Aisha Kasolo simubanja yakusiibulula dda simubanja so far so good mpozi bbaawe mubanja tannanjokya naye ng'omukyala ye sofa so good ayokya ate tayokya buse ayokera ddala Mungu yamuwa n'amala kati omwami we kibulamu tannanjokya tannafuna ssente ziva kwoli ne zisaasaanira abalala tukyali kuza myoga ate bw'atandika bw'ati kyemwagalako kyovola njagala lumu ampite watandika waati aba atandise okussa omukono kizibuwala nkakasa nti awo nvaawo ng'ennyumba ya maama amabaati gwegali tutandika ogisona nina besaagala mumpite kumpa si bonna mbubanga nga baani saagala ebyakumala kumpa ate ensi yonna ne munnangira obukadde 5 biliyoni ebyo waggulu naye toyagala kukulangira miliyoni 2 nzirinamu please ndi munteekateeka ezigenda okukyalira ku maama kadaaga eddi nja bagamba very soon muyinza okuddaawo ne mukifuula ensonga saagala mimwa gyammwe no njagala nnyo okukyalira abakyala bali prominent mu ggwanga Uganda because I'm a prominent woman so mbajagala tugende tunyumyenyumyemu njagala nina abakyala bange benjagala bakyalire abakyala bali depressed bagenze kati batereera so njagala nabo bajje banyumyeko nabo bababuulire nti nabo bafumbo era nebe bayitamu bakola ki babiyitamu so njagala banyumyemuko nabo very soon I'm going to be ojja kuba olaba ebifaananyi byange era nonyawondekera saagenda nammwe muyinza okunkuba oluseke omulaba omanyi bannamawulire bakuno mwantamyako kigambo mukuba oluseke how do you live mu luseke
Simon munene w'ekibuga bangamba ya Lusinga. Era omulaba munene luli bwe olutandika ennyo ogejja tulaba Kasuku. Bannange. Nerabidde ale bro nerabidde ate tekuyisaamu naye. Sorry nkuyise ku Idi. Tukimalira awo. Ekanzu. Naye olina ekkanzu. Gamba Uncle John akwe ku makanzu kye yasooka okugula kanzu. Baba temutuuka. Uncle John aba yenkana ne Uncle Kasuku. Kiganyeemu. Kiganyeemu Kasuku kati ani ayinza okuwa ekkanzu. Jenkins kiba kiteeteeyi ku Kasuku. Omwana muzeeyi. Kasuku bw'ayambala ekkanzu ya Jenkins aba ayambadde top dress. Abaya sina abaya. Jenkins bwe tusaba mwambaza tulina kukola order yiye. We called the company. Ne bamukolera ekkanzu. Nga tumaliriza Uncle Kasuku muveeko. Mwamuyisiza mudde. Nga tumaliriza bannayuganda baagala okugenda e Canada please. Obadde wensinga okwagala. Omanyi ennaku zino nangira b'e Canada balinamu kasente. Bannange. Wafuna ab'e Canada leero ko otuvumira ekyo. Balinamu kasente ate sente zaabwe tezirwawo oba wakwogera naye ng'agamba send me your number with the names. Oba okyebasebase mboti ng'owuli akantu kakola kiryo. Ekirala obulango bwabwe bwe mbalangira butandikira mu ssente ezeegasa fako ze Uganda wano ze mumanyiira obumanyiizi nze balinako okumumanyiira. Omugagga wange ndako amala olaba so omugagga eyategese agiyise Annual International Conference on Internet Harassment and Bullying 2024 ICHIB. So agenda kubeera ennaku z'omwezi nga 11 ku 12 Oktoba. Masembefu banyo okola nti posi gundi eno ogiteeka ku gundizo kuba ndya wano ndya ku mmwe. Naye sibawaayo yadde 10 kubeera nammwe mba temumanyi gye nzijja ssente zange. Agenda kubeera ku RCC Toronto downtown. Bannange abaagala visa ye Canada olina okuba ne invitation. So invitation munkoonemu mufune invitation zizino. Mami yaŋŋambye asobola n'obbayambako okufuna visa. Mami ono gwe nnangira. Nze babosi bayita mami. Kijja kukuluma muno oyo yenze until further notice. Nga weeyongeddeyo ng'obuddewo. Ennamba y'essimu eri +647. Ogiraba bulungi? Yes, 616 1415. Flyer bagenda giteekako awo. So mami yaŋŋambye aggalawo mu gw'omunaana. Bannange. Invitation zijja kuba ziweddewo so ayagala okufuna invitation eno yakadde kamu mu $50,000 nkoonaamu oba noonya ku gundi zino ez'amasembo bako executive captions ogambe Shamja agenda Canada ogende weetabe mu conference eno ogyetabamu ojja kusanga bannayuganda banno bangi so bulirayo yonna singa biba bigaanye bulirayo mubuuze obagambye ne solution. Abali e Canada mugenda sasula Canadian dollar 2. Mwabava eno Uganda Kenya bina 5 Canadian abagenda okola ki babayita batema Atenze manyi ba exhibitors 850 Canadian dollar so kikakatako okuba kati ng'oli Canada. Halinnya buno obudde. Linnya kati wewali future. So anytime from now I might go to Canada. Oyinza obbomba. I have a lot of business partners in Canada. Yes. I'm not an everyday person now, but I'm not going to kuddukirayo. Tukubomba. I'm coming back. So temundaba ne mugira omugambo mungi. Nkyalina omwana w'abandi wano akyandaziraavu. So sinnatuuka nnyo kutuuka mu mbeera enzirusa. So another conference nayo ye Canada lindako okudduka mubano nkyalanga wano wendya mbu nandibadde nina ezaidi kiremu mami yagenda awo nampeereza ku ssente. Breaking the silence on HIV/AIDS eriyo ng'ennaku z'omwezi 23-24 ogw'omunaana.
abagenda okuyingira abali e Canada US dollars 350 ono wa US dollars naye ali Canada eri Canada eno nayo abagenda okwekizibitinga $650 abali e Uganda nga mwagala okwetaba mu conference eno mukubire Mami Alice ku note 7 note 5 85 31 abali e Canada plus 1647 713 1441 mufune invitations zonna nina nkyaleeta nno nina yezo omugo okubiri omwaka ogujja nina singa bana batebangobye around bamanyi n'okugobamu ng'osusse ndowooza ssente kandi wabeeramu so abagenda kuhijja mwandibadde mutegesetegese nga mutandise kati okweteekateeka engoye otandise oziteeka mu process Sakifa abo nze brand ambassador Sakifa Travel Agency Umura esawa yonna tuyinza okuba ku Umura nze ne Masembe Umura tubula tuyambye sente za accommodation Umura tuzezibulako n'ez'okulya so musobola ozituwa si mu bubi omuntu yenna awo omuntu agenda ku nyumba ya Mungu wallahi oba osaddaase nnyo so abagenda ku Umura ne hijja mwekwate Sakifa Travel Agency naye Sakifa oyo mulaba atuwa obulango ku media oliri atayagala bulango agendeyo abawo obulango sekase kimwanyi abawo obulango balese enkola ya katono sente zawamu tozirina so ogenda n'ogulawo akawunti nabo ate n'obeera ng'oteekayo ntonotono mpaka woteekayo ekizike paka wokola ki wogendera omalayo ng'ogenda ku Umura bw'omalayo ng'otwala maama taata oba naawe kuhijja so far so good Umura eddako siyamu gwa 8 bavaayo kati bagenda kuteekateeka hijja bagenda mu hijja kati oluvaayo mugwa 8 abadda mugenda kati anayagala ogenda mugwa 8 wandiguddewo akawunti kati nobeera nga ate ogwa 8 osituka nabo noba nga ate obeera omugenyi wa Mungu ate mwaligenze ne mukolayo ku video nga muli eyo mwembi babiri gwe ne Masembe tuyinza obutakola ne tubalumiza ddala ne tuta biwuduwudu ebiti feesi na nnyindo ng'amaloboozi gaffe mwegali nga mwebisse okubalaga nti tuli bakambwemu tusiibule oba tukyalina oluseke basiibula oba tobasiibula oba tukyalina oluseke nyinza osiibula no so far so good bannange ntunda shaliya munzijukize nga nze ne bizinesi yennyini yange nsojjerabira Masembe webade nnyo munzijukize nga ntunda shaliya n'amakanzu shaliya z'abaana weeziri actually abajja ewo okuyiri bajje bazigulire eddala awo mujje muzigulire eddala ewange ne bwogula ewalala manya lizikisi yange si yo naye oli wabagiguza ewuwa kiba kyangu nnyo okwidentifying eno ya manya kuba oba olina lisiiti kuba nze ezange zitandikira ku 2 okudda waggulu kiraasi ndeta kiraasi aye kati ekyenjawulo kye nakoze zonna ngenda tutandika kwekolera zange batya nafunyewo mu China ankolera kiraasi gyenjagala nga temanyi na ya mutaki Burandi Zubeda byantalo logo ZB oyambale burandi yange sikyayagala ebyo byakwambala burandi z'abataki njagala kulaba nayitirwa enfulumya birimu nkoleremu engoye zange mujja sigala mu section yo kekoleza muzeeyi esigadde nga nze enfulumizaamu hijabu abaya makanzu tupiisi saagala nnyo mmenyeka muzeeyi Museveni nategera kyagamba ajja kuba wasigaddewo zikolebwamu zize ate ye tamenya wa white esigadde yonna section egitwale naye matiriyo bulabe gye ngenda okubanga mbawa anti ayinza okuba white naye nga matiriyo ngenda kumuwa matiriyo nno ababe basobola osigalayo nga bakola bafulumya ezze naye kati sayidi eno yonna ndaba tebalina kye bakolerayo saagala nnyo mmenyeka nga Uganda erina space so far my brand is coming and time now launch egenda kuba yamaanyi nnyo mugenyi omukulu agenda kuba maama Anita Amonge oledde omutugambye tugenda yes inspiring fellow women
tejja tumala Serena abakyala abagagga nina bangi abaavu tebagenda kujja kati tugenda kuba tuli wali tugamba ani alutwala tutandikira mu meka mutwalo gwa $1 ye bida asooka naawe ojja kubaawo just bikwata naye simanyi oba oyinza obidinga yadde mubeere bulungi mweraba